Alright. Njagala okulamusaako mukwano gwange wena ali ku AKTV olutimbe gaggadde. Webale nnyo balidela kyokola kya ttendo nnyo. Munange nsima bwongerwa. Era ompya nkusaba subscribinga munange okonekkadde waakawo bulijjo oberenga tomusubwa. Ate munange n'ekyokubiri nkusaba video soko juwe ekigalo. Tutambule mpola mpola munange olonga buli mawulire gonna gonna oberenga ogafuna bulungi nnyo. Nze AK Master emabega w'omuzindalo ku lutimbe gaggadde. Okusosotolera ensonga munanga amawulire genkedde nago olwalero amawulire okusookera ddala tusooke tugendeko mu accident. MP wa General Kaguta Museven ono nga wa NRM amanyidwa nga Okabe Patrick enkyalero afunye akabenje wali eri mu town eya Nabia Town Budaka District. Ono abadde atambulira mmotoka ye empya kaveera ya Range Rover emanyidwa nga UBK 995F. Ono ye afiriddewo mbulaga tasobodde kubanga avaawo oluvannyuma lw'emmotoka ye okubeera nga eyingiridde kitulera munange ne bambalagana face to face era ono afiriddewo. Bwe batyo omukyala we addusiddwa wali eri mu ddwaliro naye tasobodde kubeera nga alutonda abadde yakatuusibwa mu ddwaliro munange naye nassa omukka ogw'enkomerero. Ate n'omudereeva kigambibwa nti alabika ali mu mbeera mbi, abalala bagamba afudde, abalala bagamba akyaliwo. Kale nno munange embeera bwetyo bwefaananye. Omukulu ono abadde akiikirira abantu b'e serere county bw'atyo munange yavudde mu bulamu bw'ensi eno enkya ya leero. Munange yakedde okubeera nga munange olwayo tasimattuse avudde mu nsi eno munange abadde yajja 2021 mpaka 2026 naye munange tasobodde kubeera nga amalako. Mukama bw'atyo n'abeera nga amujjudde. Mawulire gannaku nnyo kitalo nnyo eri famire ye ku ssabo munange abadde bamukwatako batukosa mikwano gye n'ab'eŋŋanda ze kitalo ddala. Naye nga bw'olina okubeera nga omanya munange nti ensi bw'etyo tulina kubeerawo ku nsi ate essaawa yonna ovaawo. Kale kyova tusaba Mukama Katonda abantu bonna balina emitima emibi abo batayagaliza abanyunyuta ensi yaffe basobole okubeera nga beekuba mu kifo bamanye nti no munange leero wooli ate enkya munange ogenda kubanga buno obulamu tebuliiko munange nnyini bwo. Obulamu tebuliiko sipeeya. Olwaleero wooli enkya ogenda kubanga bano abantu babeera mu paaliyamenti basobola kumanya nti n'abantu bawambibwa. Ffe tubeera eno ku mikutu gyaffe ne twogera nti bannange gundi bamuwambye egindi, gundi bamuwambye egindi, gundi awambiddwa egindi, naye toliwulira ddoboozi lyonna liva mu paaliyamenti nga lya mubaka wa NRM kuvaayo kwogera ku nsonga eyo. Oba okitegeera wano mu nsi tewali alinawo garanti. So buli olaba omuntu ng'ali mu mbeera si nnungi kirungi nnyo n'ovaayo n'okikomentingako oba n'okyogerako n'otangaza oba n'okivumirira ne bw'obanga oli ku ludda olwo olunyigiriza osobola okulaba ensobi. Kale omubaka ono abadde mu paaliyamenti ebbanga lyonna lyabaddeyo naye teyakolerako ku kigambo kyonna kyonna nti bannange okuwamba abantu mulekerawo okuwamba abantu. Naye Mukama amujjuludde olwaleero ku makya ga leero. Kitalo nnyo kitalo ddala tusaasidde ab'ekibiina ekya NRM kubanga ono munnayuganda tusobola kubeera nga tusanyuka nga avuddewo asigala munnayuganda mu nnaku esigala nga nnaku. Omunnayuganda asigala nga munnayuganda wadde nga byakola tobyagala asigala munnayuganda asigala mu ntunga ggwe asigala muganda wo munnange wadde ng'ebyobufuzi temubifaanaganya. Naye kyensimbako essira kyekiri nti bw'oba olabye ensobi ng'olabye ekibi otegedde ne bw'oba nga gy'olya emmere gye kiri at least kyogereko oba tosobola kubeera ng'okijjawo kubanga tukimanyi si buli ali mu NRM nti alina amaanyi agasobola okubeera nga gajjawo ekintu. Naye okukyogerako kifaananyi kirala nnyo kiwa essuubi abantu abalala bonna babeera bali wansi abalemereddwa. N'olw'ensonga eyo omubaka ono munnange enkya y'olwaleero akedde kutuva ku maaso. Omukulu amanyiddwa nga Patrick Okabe bw'ati tasobodde kubeera ng'amalako ekisanja kye. Yayingira mu paaliyamenti 2021 ng'alina kuvaamu omwaka gwa 2026 naye kyamukisa mubi nti munnange afidde mu kabenje enkya leero wali eri mu disitulikiti y'e Budaka ne mukyala we tasobodde kubeera nga alusimattuka. Tusaasidde nnyo bamulekwa kubanga kati alesse abaana. Ebyo mubimanyi nti bavaayo ne bagamba bannanga abaana b'omubaka oyo tujja kola naye byonna bibeera bya wano just wano kubalaba. Tewali muntu n'omu avaawo n'asigala nga famire ye esigadde kyekimu ne bw'aba ali mu gavumenti era embeera ekyuka. N'olw'ensonga eyo bannaffe abali mu buyinza abali mu gavumenti
mbasaba offices zino mumanye nti za kuweereza bantu. Waliwo minisita omugwe nalabyawo ng'akudaalira abawambiddwa, abantu be bawamba mu zidrone. Yavuddeyo ku TV n'akudaala n'agamba nti kakati ffe abantu babakwatira mu drones mubadde mwagala babakwatire mu zibbenzi, oba okitegeera. Naye ng'ali abuusizza kiri amaaso nti abantu tebalina kuwambibwa, abantu balina kuwambibwa kivandulo. Wabula yakoze statement mubadde mwagala babatwalire mu zibbenzi. Kye tuliko kyakubatwala, situwagala bantu batwalibwe kivandulo. Situli ku mbeera nti babatwalidde mu mmotoka ki oba mmotoka ki, kubanga omuntu ne bw'omutwalira mu benzi ne bw'omuwambira mu nnyonyi sitiri osigala omuwambye. Kye twagala okuvumirira kwe kuwamba kiwamba bantu, so si ntwala gye babatwalamu nti oba VIP oba babatutte ordinary. Tuli ku kyakubawamba ne babatwala ne babuzibwawo. Kye kisinga okubeera ekikulu. General Kaguta Museveni bw'atyo yakomyewo okuva mu ggwanga erya America, ne muwala we Natasha ne Minister General Ruth Aceng ne ttiimu yonna yabawerekerako bakomyewo bulungi mu ggwanga Uganda. Ngenda kuba nkolera video eddako mwana wa taata mwana wa maama nkunyonyola biki ebyabaddeyo osooka okakasa nti ensi Uganda kati yessaawa erabike nga eggwerawo ddala. Ekyokubiri omanye nti omuzungu nga bwe nakunyonyola mu video yaffe waliwo video gye nakusomesaako ne nkunyonyola omuzungu na lwaki babadde balina okuyita General Kaguta Museveni abeere ng'atuula mu summit eyo ya US Africa Summit. Ne nkunyonyola ne nkugamba nti oli omuzungu talina kyakwagalako gwe ng'omuntu, talina kyakwagaza gwe ng'omuntu, talina kyakwagaza gwe ng'omunnauganda, talina kyakwagaza gwe ng'omufirika, wabula alina kyakwagalako. Eyo video nagikola nga president wa Uganda Mwami Museveni akyali mu America nga tanaba na kusinkana president wa America. Video nagikola n'endagula ne nkugamba talina kyakwagaza wabula okuyita Mwami Museveni alina okubanga alina kyakwagalako. Kati mbikuleetedde otegeere nti omuzungu ye musajja abeerawo nga eva ye alina kye yeebalira, interest first, ekigendererwa kye first, then gwe ojjanga second priority, ojjanga kyakubiri nga ye amaze okuyisaawo ekikye. Mwana wa taata mwana wa maama ekyabaddeyo diiru ezakutuddwa ensi nzibu. Njagala okimanyi nti democracy oba democracy bino bawuza human rights byonna bigambo bugambo era byogerwa naye tebiteekebwa mu nkola nga interests oba nga kye beetaaga bo nga abasajja bali abazungu tekinnaba kubeera nga kiggwa. Bwe baba balina kye bakwagalako bamala kukituusa olwo ne basooka balowooza ku ddembe ly'omuntu. Njagala ojjuko ekyali Rwanda mu 94 abantu betta ne betta naye nga boogera boogezi kebe America kebe France tewali muntu n'omu yavaayo kuyamba. Kankoma mu video ey'okubiri mala okunyonyola biki General Kaguta Museveni diiru kize yakutudde bannanga ogenda kutya ensi ne president wa America nga diiru ezo zikutukira wano mu Uganda. Okakase lwaki General Kaguta Museveni yali alina okubeera ng'agenda mu America oba oyagala oba toyagala. Nze ekemasa mabega w'omuzindalo nkusaba video gimpera ekigalo ate ompya subscribinga okonekadde wakabere nga takusuba. I sign out.